kamese teri akaleta mukamasu kekereta kajja kawunyiriza kakume maso okuyingira kwangu naye okufuluma kati bolo okubamba osirika omanye musiramu agamba asirise teyejjusa. Ivan, let me tell you something, man. All my childhood friends, most of them are dead or in prison. I am the only changed one. Yes, bro. Bonna mbateka ko butasara IP ne muto wange yafa ekendi mu bonus ontegedde kati sajjagala banzanyirako mu ndeke ne yagalireko mu nsi yange nze okuva lwe bansibira mu nsi endala naye gwe okwagala ensi yange njagalanga bweri njagala n'abantu baayo njagala n'engeri gye tutegeeramu njagala n'ebijja nayo nesagala ate tutandike kutambula nga tutisibwa sebo nze nina okuza abalongo basatu nyimbirako stage kwenzija sente basooka bakubya abantu bakuba Evelyn Mike ne bakuba ne babje wange ne batwala amasimu ne bakola emisango nga ku police file nezigenda nga ziwera nezikola kalina ya file aina kalina ya file namba era sigezaako okulaba wa police agamba mbwa nnoonya bannange musoke mutandikire ku kalina ya file eri ku deski zaamwawo muzikiriyalinga empola mpola ebbanga libamala emyaka nga 3 mujja kuba muzimazeewo zonna nga ziweddewo ng'emisango mutegedde kuba ali innocent until proven guilty. Nze kyesigenda kola sijja gattako fayiro yange zaalina zimumala yange sijja zigattako zaalina zikola ki zimumala nze ndi mubanda babanda tetulopako ki bwetandika byonookola ki bw'aba abisobola demberi nenze mbera mu byensobola naye bambi musoke mu nabbo byali awo tumukubekube ku mmeeza aveewo fayiro z'abantu zitambule. Waliwo n'omwana gwe bamenya amannyo, waliwo Evelyn Mike, waliwo bano be babbira abasimu eruwafu awo fayiro zonna bajjanga baziropa ne baŋŋapa alaso bagwa abaatuyamba. Omanyi nze engeri gye vite yaliwo vite eriwo baninamu essuubi baŋŋamba tetukirabangako muntu yatulema naye kale tuwulira bubi kubanga ne baga ate mufaayo kati ne baŋŋa ate mu nkuka kabaka abantu basiima abagenyi ba Buganda naayita buli mwaka okuva nga tuli baana bato tetwayaniriza Awilo Longomba nga akubye jima pel ngandika atobwe nti musinguka Taata Manja yantwala awo mu kabaka waliwo ebintu bingi, waliwo enzikiriza, waliwo ebyobuwangwa, ekitiibwa kya Buganda kyavu. Ladies and gentlemen, you must tune your bass, tune your bass. The long-term benefits of bass have been proved by scientists.